tuli ku Ugandan Lifestyle mwebali nyo okubanga mutugoberera mbala msiza mwebali kubeerayo omuwala ono mukwano gwamwe nnyo gwe muyita Baby Gloria abangi gwe muyita Gloria mulungi Ssenyonjo muwala w'omuyimbi Becky Ssenyonjo omwana ono alivizo obulamu bwe obusembye emabega the last 15 years nga ali mbulamu bwa baserebu era ng'okufuuka owakabi nga muto ku myaka ng'ena nga akyayimba obuyimba buli bu Yesu ayagala abaana abato edda edda wali ku bright ya gundi abagita bright ki the bright awali akafuba kaita the bright akasomero we baasomeranga nga bayimba obuyimba obwo omwana ono maama we omuyimbi Betty Ssenyonjo yamutandikizaawo promoting ekitone kye era nga ndoza y'omwana omuto ng'ovudde kuba fresh kid y'omwana omutoza omu ku baasooka okuba abaakabi wano era ye mwana omuto omu ku baasooka okufuna ze endorsements ez'amaanyi era nga kyenasemba okumanya asomedde ku sente za Movit Habo kuba yabadde nga abakubira obulango bwa Habo Jerry okuva nga muto up to date afunye endorsements nyingi ali finza obulamu obulungi by the way obulamu bwe bulungi up to now tebwononekanga Baby Glory ono yakuzize emyaka 19 naye yaweza emyaka 19 nga ayina empeta ku ngalo empeta yayogeza abantu ebigambo nti omwana emyaka 19 abaate n'empeta ku ngalo agyagaza ki gye muyita engagement ring avudde n'akyegaana n'agamba nti empeta eyo terina kakwate konna kekusa ku bufumbo era abadde bakirowooza nti alina obufumbo bwateekateeka nedda si bituufu okusaba ku Baby Glory agamba nti empeta yagiteekamu ssente ze n'agyegulira agire ng'agiyambaliddako just for fashion and designing kino kyatuukako ne ku Katrina Sanga lya Mbogo naye yagiina of recent ng'agyambadde era ensi newuniikirira nti omwana ow'embuga ayagala kufumbirwa ku myaka emito kiki kyabala noono Baby Gloria bangi bamutunuliza eriiso nti emyaka 19 okusuubira okubanga either oli muluwumulalo olwa senior 6 oba ng'oli oyingiri oteekateeka kugenda mu first year ya university ate ye omuntu oteekateeka kugenda ku first year university aba ati okubanga ayina empita ku ngalo so kyalese concern ne comments empitirivu abenda okusoma ine njogera egamba nti gundi otulaze machua era abangi ne bamugekakkanako ne bamuyeeya nga babalaze machua omukyala Baby Gloria n'abo neyewozaako n'abagamba no bino just twambalamu kunyuma nakulya sape nga bwe enjogera yabuvuka binnaku zino kunyuma mu kulya sape n'okuyagalamu naye nga si bituufu nga yemubirowooza abasinga bakindowoleza nti oba ndi mufumbo bagenda kufumbira oba nyina omuntu agenda okuntwala si bituufu Baby Gloria bwati bw'asobodde okuba ng'avaayo neyegaana ekyo ekyekuusa ku bufumbo abantu bali balisomesebako nga balowooza nti tasobodde kugenda ku university oba tafunye kirowoozo kigamba nti wayi kagira mubiikirizaamu n'asala bafune omuzungu kyayita engagement ring mu bwangu ddala afune okuba ng'afuna obufumbo ya bwate bwakinyonnyodde so omukulu Gloria abyegaanye era ng'abadde bakirowooza n'abadde balowooza nti alina kyabanyi ku bino ebyobufumbo si bituufu bino just yabadde ali mu kunyumira ku kabaga ka birthday akateekeddwa famire ye n'emikwano gye to make sure ati omuselebrate gire emyaka 19 Gloria is living an example of abazadde abateekateeka abaana baabwe so sa bateekateekera ono baamuteekateeka n'aba nga ye yeesomesa ku sente eziva mu endorsements yafuna talenti omuzadde yagizuula akyali muto n'asalawo pushinga talenti ya Gloria era up to now talenti ye mutambuza okumutuusa we mutuusiza nze wasomanol webali nnyo okuba ng'otugoberera.